Kadama mpuliriza bulungi. Kali tugenda kunoonya ngeri ki gye tuyambagana. Kuba embassy ne office ezitutwala ku mirimu oba ezitugaba mu bawalabu tebakyafaayo. Ontegedde bulungi. Bino bye weetaaga bye bikulu. Gwe nga tonnaba kubeera excited, nga tonnaba kusanyuka olw'omulimu gw'ofunye oba olw'okuva e Uganda nti otandise okukola ogenze mu kyumba ky'omuwalabu. Bino bintu bikulu nnyo era obyetaaga. Bijja kuyamba maaso. Tomanya oyinza okuba olwaleero ng'oli happy, enkyo ojja kutuuka nga mukama wakufuukidde ekizibu. Wuliriza bulungi. Ekisooka, bw'oba waakayingira ennyumba wooti, bino by'oyina okuba nabyo oba by'oyina okufaako ennyo okubeera ng'obiina. Vidiyo mpanvumukko naye giwuliza togisharingire munno naye amanye ekyokkola. Tulina kye tuyita address. Address eyo olaba ennyumba zammwe ezo ze mukolamu ku mulyango oba ku gate ziwabeerawo akapande. Akapande ako bw'oba ng'oyingira oba ofuna time yo ng'otwalayo zibbalawo ng'oyo kakuba ekifaananyi. Akapande ako bw'okasindika omuntu kati nga amanyi address nze maaso otegeera nti eno road, eno house number, eno bikoze bitya. N'olyali eyo wa poliisi oba owa office gy'ovudde naye abeera akitegeera. Goyinza okuba tokitegeera lwa nsonga oli mupya, but kikuba ekifaananyi kijja kuyamba. Eyo emu ewedde. Ey'okubiri location. Location nsonga nkulu nnyo. Location eyo gisindika otya? Genda ku WhatsApp yo ng'oli mu nnyumba y'omuwalabu. Bw'otuukayo funa WhatsApp ya mukwano gwo oba oyina essimu bbiri. Genda wano woogenda omusindikira message ku WhatsApp, teeka munoonya send location. Nyiga kwako send location, genda ku current location. Bw'onyiga mu current location waliwo we namba zeebala zireke ezibale ezisale okutuuka nga ku 7 oba 5. Awo ebeera accurate location eba nnungi nnyo, gisindike. Eyo omuntu agitambulako emutusa direct awo w'oba oli oba ku nnyumba eyo yennyini w'oli. Ekyo kiwedde. Ekirala, ennamba ya boss wo kintu kikulu nnyo. Ennamba ya boss wo kintu kikulu nnyo obeera ng'ogiyina. Kale bw'oba ng'osobodde n'emmotoka ya boss wo kale naye osobola ogikuba ekifaananyi number plate. Bw'oba ng'osobodde naye eky'emmotoka abantu bakyusa emmotoka buli kadde. Oyinza ogikuba obuzibu n'obufuna mwaka nga gumu ng'emmotoka yagitunda dda. So eyo si nsonga nnyo naye kasita ofuna address ne location n'ennamba ya boss wo. Bw'oba oyina mukwano gwo bimusindikire abitereke. Okitegeera. Maaso eyo tomanya oyinza okufuna obuzibu. Eyo y'entandikwa esooka. Kati tuli mu kulwana nga ffe aba hustlers tuvudde ku office. Awo tukalakata omuntu